baita people power. Lwaki people power? Abantu bonna amanyi gaabwe gonna n'engeri y'okwerwanako okulwanira emirimu gyabwe balina kukozesa eyo power gye balina kubanga bannansi. Tugenda kufuna okwogera okubiri Mukulu Ssemugoma Mudani kikozese bugwa atwala ebbendobendo lya people power mu Kampala metropolitan area. Nteekateeka gy'oyina abantu baffe banyigirizibwa ng'oli eyo sirisi sebo tubuulire programu ya people power gy'oyina. Neyanziza Mukulu Chairman Mutu wa watu ekisooka nkwebaza omulimu guno gwokola okusobola otukuŋŋaanya okulaba nti tusobola okuweereza amaloboozi ag'awamu n'okubaganya ebirowoozo n'okuwa obubaka abo abamanyi n'abatamanyi okubwanyisiganya ng'ayengeri yokka gye tugenda okulaba tutwejjako obukulembeze buno obwabannakyemalira. Njagala okutwala omukisa guno okwongera okwebaza principal omukulu atwala ekizinde kino Robert Kyagulanyi Ssentamu olw'emirimu gy'akoze n'okwebereramu n'otubeereramu okuvaayo era n'akiggumiza ebbanga lyonna nti agenda kweŋŋanga embeera yonna era nyongera okiggumiza mwabo abatuulaba era abatuwuliriza nti okuva principal yakyogera oba mukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu lwe yakyogera obuyinza si ya buyina kati okubanga waliwo oluvumu obuyinza yatwewa yeeyama eri bannayuganda okubanunula kati tewakyali kubuusabuusa either ayinagenda bw'aba naakijjawo ayinagenda mu exile oba ayina okufa kyesaagala nakwogerako naye alternative tewali okujjako kugenda ku bukulembeze bw'eggwanga lino okulaba nti twenunula. So bannayuganda ffenna tukimanye nti tulina eddimu limu lyakulaba nti atukulembera okwenunula. Ebintu bingi byogeddwa biri mu kibuga ne Kampala naye ensonga ezisinga zifaanagana, naye njagala nkirambulule bulungi nnyo nti eggwanga lino bannayuganda tuzze tukibagamba era twongera okibagamba abatannategeera mulimu obubinja oba mulimu ka gurupu k'abamafiya abalina puroguramu ennene ey'okulaba nti bagabana eggwanga lino. Kati guno munyago gwe balimu ate bwe muba muli munyago teri asobola gamba ku munne. Ebintu bino byali bikoleddwako mu nsi ezimu, waliwo akabuga eyo mu China osanga ng'abantu bangi nnyo 10 bonna bapakasi b'abakatiimu katono. Yenkola abantu bano gye baagala okuleeta mu ggwanga. Kino kitegeeza ki? Nti omuntu yenna bw'olaba nga waliwo sekita gye balumbye, for example kati nga bwe balumbye aba boda aba taxi, gwe n'obeera eyo n'ogaa nti tekinnakutuukako puroguramu eba tennatuuka butuusi naye nga kyekigendererwa kyabwe. Yensonga lwaki mu gavumenti eno gye tuyina tetukyalina Iraq na protocol, tekyali agamba ku munne era teri alina buyinza kunenya oyo munne nga bbye. Ekyokulabirako eggwanga liri mu katyabaga, eggwanga liri mu mbeera ya coronavirus, abantu bali mu kutya ddala nga waliwo alina obuyinza n'alina okulumirirwa ogamba otya essaawa zino nti ate kati abatakisi mu mbeera eno mujje mwewandiise. Takisi teziddamu, omuntu ali waka wamusuubiza emmere tonagimuwa, alowooza kufuna kyakulya omugamba n'omulimu gukoze eki guweddewo. Lyeggwanga lye tulimu kaakati yenteekateeka ey'abatakisi njagala nkirambulule bulungi. Teriiwo mu nsobi, waliwo omu alina ddiru y'omunyago guno nga ye gwalina okugabana. Ebadde enteekateeka yaabwe okukozesa embeera eno eya covid ey'okulaba abatakisi nga bava mu kibuga. Yensonga lwaki bateekawo embeera y'okutandika okubawandiisa. Yensonga lwaki basala ku muwendo ogw'abantu abajjira mu takisi. Embeera eyo mugyenyiwe, embeera nteeketeeke. Yensonga lwaki abantu bakonkomalira ku makubo bavaayo bongera okubuzaabuza obwongo bw'Abannayuganda ate babawa obusente. Nabalabye mu paaka jjo omuntu omutadde mu mbeera eyo
ababaga basente bazijjawa waliwo atamanyi history yaabo era be babawa sente nimugende mubuzeebuze obwongo bw'Abannayuganda okulaba nga mubakozesa kyemwagala okutuukiriza puroguramu eri eggwanga baligabana. So tukubiriza Bannayuganda mwenna nti embeera eno ntegeke ate bakyatambula nayo bwe tuba tetuvuddeyo kwerwanako. Nja kuwa okulabirako nti tebalina kweteekateeka era tebalina ntegeka, tewali akulembera wabula buli muntu ali ku munyago gwe. Ebbanga eriyise emabega baatugamba nti masiki zigenda kutandika okugabwa era pulezidenti n'avaayo n'ategeeza eggwanga lyonna masiki ne guno gwaka obudde yabuwa tetuzirabangako. Naye sente y'omuuma omusolo yamalwa dda okuwaayo senga obulwadde buwona, kuba obulwadde essaawa yonna bukola ki? Sente y'omuuma omusolo eyo enunulwa etya? Wegamba oyo bamugamba nti gwali mu masiki eyo yengaba nayo. Mutunulira nti tewali Iraq. Omukulembeze w'eggwanga avaayo agamba kino, ate ne minisita wa education gwe twandirowoozeza nti amusemberedde nnyo mu nju naye avaayo agamba kino. Eryo eggwanga sipiika avaayo agamba kino n'oli agamba kino. Walabye minisita wa trade ddala abali mu Kampala. Abasajja bali ku byabwe. Kino kyetaaga Bannayuganda bakitegeere nnyo. Bwe tunakitegeera tugenda kusobola okwerwanako. Balwanira byabwe bavaayo ne bata malls. Minisita wa trade bwe yavuddeyo okunnyonnyola yalemeddwa okuwa enjawulo ya molo n'akeedi. Ndowooza mwawulidde ng'abigaaya bugaaya nti ate emiryango giba esatu gino gyawukana buli guyita manju. Embeera minisita bwe yandivuddeyo okunnyonnyola eggwanga. So ebintu bingi nnyo bye tulaba ebikyami naye nga bigenderere. Mulina okumanya nti bino bigenderere. Mulaba puroguramu egenda mu maaso ey'okutesitinga. Kiri ku record, facts zavuddeyo, obuuma obutesitinga sente ze bugulwa. Abantu babalirira nti testing kid egula $3 ne baji escalating ogituusa mu $65. Project bagiina baga nti mwene embeera ng'eri bafanjala emmere tebalina kyakulya, ffe katutwale ate ne sente ziriwo. Ndowooza kyetulina okukola nga Bannayuganda njagala nnyo n'okwogera ku planning okubalaga nti gavumenti teriiwo. Tutya buti bw'eba nnyonyi yayimuka, omunyonyi bw'emala okuyimuka mu abasaabaze abali eno mulowooza agivuga naye nga ne pilot yeebasedda. Kati tulowooza nti waliyo ekiriyo naye teri kiriyo. Tosobola kugamba bantu ku budde buno nti mbatadde abataxi n'ab'emmotoka kafyu ssaawa emu omuntu enguudo zabalimu gaziya. Tuwa planning. Emmotoka zitwala obudde bungi nnyo kumpi oba wakatuuka mu kibuga ng'ate kafyu ekkwata olina okukola ki? Olina okuvaayo. Njagala okumaliriza nga njogera ku nsonga ya renti ey'abasuubuzi oba nkulu nnyo mu ggwanga lino. Mukimanyi bulungi nnyo nti nalabye minisita wa trade yavuddeyo ng'alaga ayogera n'abasuubuzi nti bajja kusasulayo emyezi. Tuleke Bannayuganda tubategeeze abasajja bano tubawadde endowooza nti batuteeseza era be balina otusalirawo. So nga ate ddembe lyaffe nga bwe mwalabye Abamerika bwe bavudde okulwanirira ekyo ekitutwala mu maaso. Ebizimbe bino byabo emyezi 3 omaze tokola. Gavumenti etaddewo relief fund gye bawaddeyo era bano abalina akeedi bannannyini era be bagenda ozigabana. Omuntu atunda ennyaanya, atunda engoye, atunda biki mu akeedi togenda gifuna. Kakati ate omaze relief eyo togenda gifuna ate bagamba ne renti kola ki? Muleete. So tukubiriza Bannayuganda nga maliriza nti abali mu boda bwe baba beerwanako nga babagobye ku nguudo, gwali mu dduuka tolowooza nti gwa boda yekka. Owa taxi bw'aba yeerwana tukolere wamu okulaba nti eggwanga lyaffe tunulinula neyanzanyo neyanza. Tulinga ffenna baakola endagaano ate babadde obedient nnyo nga bagobera guidelines za president zabadde abawa. Naye ate bw'avuddeyo abadde nga abafumita Najjolo mu mugongo. Alinga agoba abantu abanaku bamufuna mpola mu kibuga. Alinga agoba abantu abakola emirimu egireeta akasente akatono ye kayita akajiiko. Ffe kye tutajja kukkiriziganya nakyo. N'olwekyo tujja kuyimirira emabega w'abantu ba boda boda n'aba taxi n'abo bonna bamufuna mpola abatasobola kutuuka wa minisita n'aba president nga basuubuzi bali mu kibuga. Kubanga ekibuga kikula abantu tosobola kuleeta nkyukakyuka.
obunafu bwonna bwonna obubadde obuzizza enfuna ya Uganda emabega bubadde ku bukulembeze tosobola kiteeka ku bantu butereevu n'olwekyo bo olwokuba gapo eriwo wakati waabwe n'abanaku nnene nnyo bongedde gigaziya emirimu gino egya booda ne taxi abantu bebagyetonderawo tujjukira paaka eyo bwe yatandika emabegawo wonna wonna abantu ne bajja nga bazimba omulimu gwabwe ogwo abatasoma abafuna mpola abalemeddwa okufuna emirimu yadde nga basomye nga badda mu taxi bahonale bangi bali mu parliament juzi hona basalio yangamba nti ye avugako ku taxi bonna batandikiramu egyo emirimu omuva school fees boda abazigula nogiweereza maama wo ne bange muleetera akokulya tosobola giggalawo bugazi so abatandikawo boda mukimanyi nga gye bazitandikawo mulimu guli self made kati toyinza gujjawo nga totaddewo mirimu mirala n'olwekyo hajja tinyabo tusanyusa okulaba mu lukiiko lwaffe luno nsaba obeeko ebigambo byotugamba sinza ku nteekateeka nga bwe neyanziza nnyo mukulu chairman Nyanzi abakulu mwenna abali ku programu eno Mwanyinaze Ekidandala mulabe Semugomba mulabe n'abalala bakyajja kyensuubira okusooka kwa byonna njagala kwetondera Bannayuganda mu ngeri y'omu oba endala nti ffe nga abakulembeze ku mitendera gyonna oba oliawo tulazeemu obulagajjavu eri Bannayuganda kubanga ensonga bwe ziti bwe zibaawo tutunuulira owa boda history ye genesis ya boda mu Uganda nga tunnaba kutuuka gamba nti ekosezzaani naye boda yavaawa lwaki weeri eyo nsonga nkulu nnyo nti n'omuntu ayagala ogijjawo ku abasinzirira okulowooza nti kisoboka okugjawo boda mu Uganda bw'oba ng'ogijjawo otya boda si kintu kipya mu nsi zonna East African countries zikozesa boda chairman Nyanzi tutambudde mu nsi tuzitambudde naye ensi ezisinga obungi abantu abowansi abatonotono abateesobola bakozesa boda natuuka e Pakistan nga almost buli dakiika eyitawo wayitawo boda nga 200 nembuuza bano bulijjo tulowooza nti Uganda ewali boda ne bangamba no boda eyawula mannya abalala bagiyita ottada abalala bagiyita pikipiki abalala bagiyita boda abalala baziyita kati waliwo tukutuku abalala baziyita bajaji naye eyo ye transport y'omuntu wansi nti omuntu ono atandikibwako gwe nga tonneerowoozaako nga Asima avuga emmotoka ye n'agenda ku mulimu chairman Nyanzi avuga emmotoka ye n'agenda ku mulimu bano abantu 5,000 2,200 5,000 miliyoni 10 bo bateekedde kutambula batya mu nsi katugereze Europe yo bafuula public transport nti kyekintu ekisoboka n'omuntu owansi kubanga emmotoka ejja n'ekusimbako awo agenda okulinya train afuna kasilipu kakamutwala for a month ng'akimanyi nti no 5,000 zigenda kuntambuza omwezi mulamba look kati omuntu ono owansi ow'omunnayuganda okuviira ddala mu Eastern kubanga boda tezatandikira wano mu Central tuba tukyogera abalala balabanga Kampala yenyigiriziddwa ennyo Masaka yenyigiriziddwa ennyo ekapitola bavuga boda n'obugaali boda by the way si pikipiki yokka n'akagaali nako kasigala nga nako kaboda kati bo bagenda mu nnimiro na boda bagenda mu ofisi na boda efine bavuga bugaali na boda bwe bubatwala mu mirimu tebakozesa mmotoka so ekintu kya boda tuleme kitwala nti kiri right nnyo tuleme kitwala nti kyawanooka ensi yonna yeetaaga boda lwaki trend keep changing ensi ekula ensi etambula ensi ekyuka olwaleero badde nsoma ku boda ze Kampala eziriwo nga 5,000 just mu Central Division zali registering mu 2003 boda 2003 bw'okubamu olwaleero mu 2020 tulina boda kitegeeza nti buli luvannyuma lw'omwaka boda zeeyongerako obungi look companies eziyingiza boda zeeyongedde abagagga bwe bali abazireeta kubanga nze omuntu wange ono owansi tasobola kuleeta boda waliwo company ereeta ki boda kakati boda eyo kugijjayo waliwo ate omugagga the second person omugagga addako n'agenda n'agijjayo ku company oyo naye bwali ati naye ali mu kunyigirizibwa omuntu oyo agenda n'agiwoona owa boda agivuga n'amugamba nti kakati ogivugira bbanga ki njikuwa ku looni
looni weneggwerayo ogitwala efuuke yiyo olwo noono asobole okufunamu kakola ki kafunye. Tukulaga sayiko ya bodaboda butya bwegenda okunyigiriza abantu singa eneeba ekwatibwa bubi nga bwekwatibwa kati. Omuntu ono avuga bodaboda ku bbanja jjukira alina obuntu bwe yeewolawola okusobola okubeezaawo kano akalimu. Kakati bwagenda yeewolawola ku maduuka yeewola bamubanja landiroodi amubanja ng'omwami bwayogedde landiroodi amubanja akalimu kaasibiddeko obwongo bwonna buli wano nti at least buli lunaku nja kufunayo emitwalo ebiri oba omutwalo for 3 months ezo sente teziriiwo. Tukuba organogram tugiyita omuti bwe kuviira ddala wansi otunuulira abantu abagenda okunyigirizibwa. Bano bannyinaffe aba bodaboda kino tetukibuusa maaso Chairman Nyanzi be batuyambako okutuwasiza bano baganda baffe kubanga bo bafuna obusente bwabwe beematiza ne bagamba nti tetufuna emitwalo gyaffe egi naye nze nsobola okuwasaako bakazi bange bameka. Ekyo temukibuusa maaso nti kati there are 2 wives at home abafumbiddwa owa bodaboda babiri bagenda kusafalinga. Kati bw'okwata 5,000 zino n'oba tupulayinga eddiini yaffe yakita musajja asobola okuwasa abakyala be bameka babiri. Kakati abakazi bano babiri ogaseeko n'omwami avuga boda abo tebafuuse basatu. That is one family. Kakati 5,000 times 3 ezo families zonna zigenda kusafari. That was 2000 and what? 2003. Kati olwayo tuli mu 2 meka 2 abantu abo bonna bagenda kusafaringa. Kati ng'oggyeko bano abasatu be tubaze times 3 waliyo abaana b'amasomero kubanga bw'oba okuba omuti nti guno guva waggulu waliyo omukono guno ne guno kati waliwo ali wakati n'abali ebbali. Bano abaana b'abanaku abatambulira ku bodabodas nga babadde bagenda ku masomero bwe bajjawo bodaboda netaddawo bano abaana bagenda kutuuka batya kusoma because tewaliwo tosobola nakola assumption ega nti ebyo muzeeyi tasobola bimanyamu bano abimanyi bano bamuwubya abamuli ku lusegere lwaki oli ayogedde nti ddiiwo bano abaana bagenda kustavinga tebagenda kugenda ku ssomero sinakindi abamu bajja kukomaawo. Ffe tulina ekizibu nti wano bwe baali baleeta UPE ebakonsidalinga kya distance bateeka akasomero ekyannamukaaka ne bagamba nti eyo ya UPE naye ng'omwana atambula distance ya kilometers meka 6 agende mu UPE school essomero teririiko mmotoka nti vaani kiri kyalo. Chairman Nyanzi ffenna tulina ebyalo gye tuva kiri kyalo. Omwana w'ekyalo atambulira kapikipiki akamujje waka ne kamukomyawo. Ow'ekibuga atambulira kapikipiki akamujje waka ne kamukomyawo okajjeewo. System eri wamu yeekutte bweti. Kakati ono wa bodaboda gwe twogerako ayina bazadde be omwana omuwala tomulabi ayina bazadde be akyalina maama n'ekitaawe babadde awaayo kiro ya sukaali mu wiiki. Abo bazadde babiri nabo bagenda kusafalinga abo ng'obajjeeko. Kakati waliwo betuyita nti bano mikwano gy'amatabi agaddaku. Chairman Nyanzi obadde mukozi wa boda nange ndi mukwano gwo n'oli mukwano gwo onsanga nompaayo ekidonga bwe tukibuba kiyita nompaayo 10 nompaayo 20,000 abo bonna bagenda kusafalinga. Kiki ekigenda okuddirira nti abantu bano nga bonna baluuzinze emirimu okuviira ddala ku mugagga aleeta bodaboda kuba tino tekikwata kuuno yekka owansi no companies zonna ezibadde zireeta bajaaji wano zigenda kusafalinga because abadde agivuga bamugjeewo kitegeeza eri bizinesi evuddewo evudde. Kakati obuzibu bwe bugenda okuva kwe kubalansinga ekonomi after lockdown kubanga buli muntu agenda kuba yeetaaga munne. Omugagga agenda kuba yeetaaga owa boda naye n'owa boda yeetaaga omugagga. Confusion egenda okubaawo. Bano abeeyita ba ministers abakugu abataakola stimulus package nti singa eggwanga litabuka ebyenfuna ne binaabuuka at least plan biweeri be bagenda okusanga obuzibu n'obunene n'okusinga ffe kubanga ffe ffenna tugenda kweyiwa gye bali tubagambe nti mutuwe solution bw'eneebabula ensi egenda kubeeramu ki ekizibu. Abantu bano buli lw'obanyigiriza ennyo ne babulwako solution batuuka ne bakola ekibi ate ekibi ne kikosa eggwanga lyonna erisigalidde. Kakati nga kubidde organogram bwetambula nti amatabi gonna gagenda kukosebwa olwo kiki kye tuzzaako then mukyala ate omukulembeze mu People Power Secretary General w'abakyala People Power mu Uganda nga kitegeeza nti nd'abawandiisi w'abakyala ba Uganda abali mu kisinde kino ekya People Power nina obuvunaanyizibwa era ffe twamaze dda okukola enteekateeka ekyo kimanyi nti ntwala Greater Masaka yonna esaidi y'abakyala
bakyala baba boda kino kyekiseera eddoboozi njagala litukire ddala bakyala baba boda kano ke kaseera mwerwaneko muraizinge rise up kubanga bwe muterwaneko baba mmwe bagenda kubeera basibiddwa mu katu ate nammwe babasibire ewaka kubanga era n'obutale gye mubadde mugenda bayidawe sikonye ku kyabutale ono omwami wa boda alina omukyala we agenda mu katale amufuusooka muvugako n'amusuulayo mu katale n'amugirayo n'ebintu byasuubudde basobole okuba nga bayimirirawo naye kati naye takyamutwala kubanga tokkirizibwa kuweeka muntu kakati kitegeeza nti mukyala we ogenda mugabayo mu katale mwezi mulamba pulezidenti yagamba baleete neeti basulaawo mukazi waani gwosuza mu katale omwezi mulamba omufumbo kati kitegeeza nti n'obufumbo bw'ababodaboda tewakyali kubanga ebbanga omusajja lyamalanga omwezi mulamba talaba ku mukazi we aba ali kuki either agenda kunoonya ono neighbor w'okubbali ekinaavaamu ye domestic violence gy'olabe abantu bekuba enkya neggulo ndi mu katale gyensula ntaddeyo neneeti ng'oli ku bwenzi naye ne solution teriiwo masaka owa LDU yakuba owa bodaboda amasasi namutta si yasoose abantu bangi nnyo kyamanyanzi bafudde mu Uganda abantu bafudde abantu batiddwa mu ngeri ya kimugunyu bangi nnyo bwe mutamanyi naye kyetaaga okwata page osome ku death rates eza Uganda olabe deaths zibaddewo zibadde caused by what abasuubuzi LDU balinga be batraininga nti mwe tubatadde ku front mugende mukube tubatraininze mugende mukubeko tulabe oba musobola okutta because bwe bakuba poliisi tevaayo gamba nti owa LDU okuti leka tukutwale mu disciplinary committee tukole bwe tuti bibuliraawo bwe bityo kakati ekyo kigenderere kutiisa bantu kuba intimidatinga kuva ku mulamwa naye ngamaliriza kano bakyala baba bodaboda kubanga taliwo omu bakyala babiri basatu nga kuna bakyala baani bodaboda nze waliwo omusajja yantwalako nangamba hajati okimanyi neno boda njivugidde emyaka 20 naye ngaakubye ekikalu nga the guy is very smart nga muyonjo nnyo nemubuuza ye bwokola boda nanga boda eno njivugidde emyaka emeka 2 mu kajiiko ako exactly nti nze bwe nvuga boda yange ninyoka n'emitwalo 4 naye ate bwe ntuula ku mulimu omulala ku dduuka okusuubuza abantu ate sifunawo ssente ezo kati lwaki sisigala ku boda yange ekikalu n'ekikubira wano ofiisi yagivaamu ebyedduuka yabivaamu nasigala ku bodaboda kati bwoba ng'oggyewo solution y'abantu nti eno bizinesi esaze biganye kanzirukire kuki ku bodaboda ate nabo nooba tagetinga n'ekirala kirimu akakodyo kubanga abantu bagamba nti bodaboda bano bebasinza okuwagira Kyagulanyi bebasinga okuvuga naye bebasinga okutambula naye kati katubanyigirize bwe tunaabanyigiriza ennyo bajja kuddamu nti bagenda ate kuleeta time bomb bagituddeko neetera okukola ki ogawa magezi ki nkya baagala kuba mulanga bakubekubira omulanga ze abakyala muyimiridde kubanga ffe tetusobola kutayimirira nabaami lwa nsonga ate kati omwami watali kuyimirirawo katonda bwe yali atonda ensi yatugamba mbw abaami bebali waggulu w'abakyala kati oba mwami wange asiibaawo nga mulabako takola abaana be tebali akaaba kati ate nze nsuubira kola kitegeeza ngenda kuyimirira naye oyagala bodaboda Museveni yeekwasa nti nozisaasanya korona otuufu ki obukirimu ate nze kubanga wewetegereza mu motoka tutulamu abantu basatu kakabeka motoka katono era distance ebeera ntono owuli ate n'empewo webeggaliramu kyokka bambalira mu masiki ate nze bodaboda tasobola omusaabaze kwambala masiki naye nayambala masiki obulamu ne butambula owa bodaboda ate nze ndaba yali safe mbuuza lwaki nze bwe nzija ku bodaboda making sure nina change demand like nina 10 zange 2 zintwalako amoja okay there is no exchange of money tewali tetugenda kuwanyisiganya sente ngenda kujja owa bodaboda atunudde eri nze ndi mabega ngenda kutuula kuba nina masiki yange ne protectings naye atunudde eri ye protectings owa bodaboda simulabangako avuga atunula emabega hajati obadde ogamba ki no babeera focused kuwa kuje balaga kitegeeza nti transmission of the virus in between there is very chances are very low era ogenda okulaba nti ate ono ali safe by the way okusingako gwe kyolowooza kubanga ye protectors bambi abamu bambala gloves
nalaba coronavirus bwe yatuukira wano mu Uganda solidarity y'ababodaboda ng'abaana basibako obucupa bw'amazzi wa mineral water n'ateekamu liquid soap n'akasiba emabega ku kalya bwa obulamu butambule ayagala obulamu butambule nga buli atuula ku boda amugamba sooka onaabe mu ngalo. That means nabo taking a precaution measures. Si bantu balaga these are responsible citizens. Boda mu kiseera kino zifuuse political kintu kiyingiddemu politics but fe tukimanyi nti ebintu byonna bifugwa decisions zonna ezikolebwa zibeera influenced by politics. Kweiya wano twafunako ekizibu kya UPE ajja ne bagamba nti abaana bonna bagende basome abasomesa ne beekubira enduulu ze ndi musomesa ne babagamba nedda abaana basasuleyo wakiri 12 banye obuugi RDC nagamba nti nedda nze ngambye bagende basome. So ebiseera ebisinga decisions ezikolebwa zibeera influenced by politics but we are saying that abakyala bano ababa boda mbagamba kintu kimu nti mwebereremu kekaseera muyimirire n'abaami bano kubanga temulina gye mugenda kudda temulina kirala kye mugenda kuzzaako oluvannyuma lw'okuba nti babba bammwe tebakyasobola kuleeta mmere waka ate kankuli ekyamani nyanze nansembyayo kino kasi tewaka wano wabulawo akasente akatambuza obulamu like it or not domestic violence erina okubeerawo ne baluteeka ku baneiba ne baluteeka ku basanze mu nguudo paka lulinaatuuka mu state house. Kakati ate bano abakyala abagenda bwe tugamba nti tugenda kukola nabo tetugenda kubalekera no tugenda kuyimirira nabo okubawa financial support ngeri gye bayinza okulagamu obutali bwenkanya bwabwe okutuuka ku kigendere kubanga bwe tunaabalekerera ne tugamba nti beerwaneko bokka bayinza obutakusa nsonga tulina okuyimirira nabo nga abakulembeze baabwe abakyala era ne mukama waffe Flavia ekyo twamaze ekyogerako tugenda kuyimirira n'abakyala mugenda kuyimirira n'abakyala ba bodaboda abakyala ba bodaboda bayimirire ne babba baabwe ekintu kino tukikwase katono oba bagenda ku parliament bagende oba bagenda mu state bagende naye nga basaba obwenkanya ate ekiri atabaala kyekirya n'ali awaka kitegeeza baba bakube Kampala mumanye namwe eyo na gye muli mwenna muwagira Bobi Wine abasinga obungi ababoda mbalaba gye muli eyo muwagira people power omukono gwa President Museveni tugenda kukoma kuba mu kibuga bokka tugenda kutuukira ddala paka eyo kyetukozesa kati ye social media eno batuusaako ebigambo bino tufuba nnyo okulaba nga tubawa amaanyi n'okuba encouraging mufuna amasimu gano message zino zibe nga zibatuukako buli wamu kijja kwewunyisa nnyo amukulembeze w'ababodaboda n'abakulembeze ba people abali eyo obutamanya nti ababodaboda basazeewo okwekolamu omulimu okulwanirira eddembe lyabwe. Tetukyalina nwana ndala tulwanyisa bigambo nyabo haje abatakisi nakyo boogerako abatakisi abasubuzi abantu abonna nga naye ngenda kwogera nkuwa omukisa omulala miniwayo banyabo ne basse mu kimanyi nnyo people power yatongoza enkiiko bbiri enkulu ennyo ezikwatagana n'ebyobufuzi era ezikwatagana n'ebyobufuzi mu institution yonna kebe movement kakibe kisinde kakibe kibiina kya byabufuzi. People power wiki ewedde yatongoza offices bbiri ezisinga obukulu era omuntu yatadde newunya okutegerako omuntu yatadde ekiwandiiko ku Facebook nti Bobi Wine tagenda kwesimbawo omuntu oyo mubeere nga mumusabuusa entegeera ye fe tugenda mu maaso era batongoza olukiiko olw'election management committee ekulemberwa mukyala wa Lukamba okuva ebugweri netongoza ne committee egenda okulembera ebya okukunga mobilization n'okwanaganya coordination mu ggwanga lyonna. Era leero tukyaziza omukulu Sulaiman Kidandala nsaba bategeeza nti omulundi ogujja tugenda batuusaako wano abakulembeze abatwala election management committee mu people power bajja kubeera wano babanjulire ebigenda mu maaso n'enteekateeka gye bagenda okubeera nayo mu kiseera ky'okulonda. Ebibuuzo Uganda erina bingi nnyo ebikwatagana n'okulonda n'ebbanga lyetutuula ekiro n'emisana nga situbaka tubadde tusalira ebintu ebyamagezi era tubakakasa tegenda kuddamu kubba akalulu wano omuntu yenna alikwata kalulu ka munnayuganda abantu bagenda kwebeereramu. So tuwa bannayuganda bonna obugumu nti abantu bano tubadde nabo ate tubamanyi bulungi nnyo ne pulani zonna ze balina ne electoral commission beteekateeka okukola bino byebagamba nti bagenda kuleeta scientific elections simanya digital whatever ebyo nabyo byonna tubitunuulidde era tweteeseteese ekintu kyonna ekirinayinga oba ekiganda munnayuganda okulonda
okuba akalulukulu lwe ng'omuntu n'asalawo n'endigo ya pulezidenti we oba mp we oba omukulembeze yonna omutendera gwonna tetugenda kukiriziganya nakyo. So sebo owekitiibwa Sulaiman Kidandala olina